Mbaramu sako banange mwenna nze Dr. Tee Yamale ndi musajja comedian wabula ndi musajja mulokole nsabira ku Volunteers of Salvation Outreach enakulabye mushumba wange mushumba Sara jali asaba ndi comedian most of the time simula bimi mmojo najo naje enkola janjinzo kubeje njawulo jawulo mmuko kubalala era ino eno jibaita hard food emere etaliika so olwaliro mu gwanga lya Uganda kyetwetaaga ffe ennaku ekumanya amazima lwaki njiyita hard food nti batono abasobola okuvaayo okwambalira abantu abalimu emisota buli muntu aba abatya naye musumba Sara jali asaba Pastor Asha jali asaba Pastor Victor jali asaba n'abala bangi so yenjogere ekigambo kyonna ekiva mu kamwa k'omuntu nga kirungi kiba kiva mu kamwa ka Katonda ate ekigambo kyonna ekiva mu kamwa k'omuntu nga kibi kiva wa Lucifer ayo mwana w'omuntu so mukuru Kimere from Cape Town nkulamusizaako webale mpandise wali waggulu ne ngamba nti the invisible snake ngambye wali waggulu nti the invisible snake omusota ogutalabika nente kaka amanya g'abantu babiri bulijjo wali tulina okulwanira munda wali tulina okulwanira wabweru ngoteke dwo kuvayo no yogera kubanga batusoma bible mulimu abasajja abenja wulo abasajja bano bajja balabikati nga Elijah mulimu Elijah mulimu omusajja go baita John the Baptizer abo bakugamba nga direct nti gwo oli mwana wa musota gwe nti ekirobo era okola ki what are you doing at night kubanga lwaki kikulu nnyo okumanya lwaki kikulu nnyo okubuuza ekiro ky'obookola nti oyo abeera ayina kyakola ekiro y'ayina obuyinza ku oyo abeera yeebasa ekiro nkiddamu any person who is asleep at night is so weak during the night during the time omuntu aba yeebasa ekiro munafu nnyo kitegeeza gw'ogenda okuzuukuka nga tokwatagana n'abo ababadde batunula ekiro be baliwa be balogo what omusota chechi that's a very big question to ask to yourself era Dr. Tee agamba the invisible snake ategeeza ki baganda bange bw'osoma olwalire gwanga lya Uganda bw'otunulira buli ekirimu buli omu alemereddwa kyokka buli omu bw'alemerwa tunenyaani okunenya kusookera ku gwe kubanga gwe ekiro weebaka kalamba kyokka waliwo abateebaka abateebaka be baba balina obuyinza ku abo ababa beebase ky'ova olaba nti ozuukuka oli munafu nga tolina buyinza bumanya nti ogundi mubi omusota kye ki nakola notisi zange wano okusinziira ku Bible omusota characteristics of a snake. These are the characteristics of a snake. A snake is silent. A snake is cunning. A snake is clever. A snake is patient. A snake is venomous. A snake has nice colors. But a snake sheds off the skin and have a new one after time. A snake is cold and a snake has many types. Omusota chechi. Lwachi olwale Dr. Tee avayo dagita na ganti penge penge alimu omusota. Lwachi. Ntibino oluso inzo kupata uwele dua kumanya kubimanya. Lwachi gwechiro vela weba se. Munange vela weba se. Waliwa abantu abakuroga. Waliwa abantu abatunula. Kati gwogendo kuzuku kangaba kukute dobu ongo. Ngato inacho sobola kukora. The arch question is, ekirobeero okola ki? What are you doing at night? Ekirobeero okola ki? Ekyo kibuuzo kinene, ekirobeero okola ki? Bw'oba obeera weebase ekiro, keep quiet, tobaako ky'oyogera. Bino biveemu, bw'oba ekirobeera weebase kalamba, biveeko tolina ky'ogenda kubisobolako yadde n'akamu. Kubanga nze nina obujulizi nti ekiro bw'obeera weebase, wabeerawo abantu abateebase. Mwana wa mama, mwana wa tata. Nze nsoso okuvayo ne nkugamba. Nti abantu bonna b'olaba bawemula. Abantu bonna b'olaba basiiba batuvuma. Abantu bonna abeerimbise mu politics. Ng'abazze okununula eggwanga. Baliko omusota emabega. Gwe togulaba lwaki obeera weebase ekiro.
Choka Bible yegamba yino Bible yegamba nti gobobera webase omubi agenda kujasi gensi gembi ate omubi alimu omusota jukira omusota mugezi nyo ate omusota kubina omuze gusobola okutambula ne gubulira mbintu n'ogunonya ne gukubula nengo omusota weguli kati gwe n'ogobe ensiri n'ogituuse Masaka. Bw'ogoba ensiri n'ogituuse Masaka ogenda okudda ng'omusota guli mu nnyumba. Omusota tegulekaana, omusota tegulinga mmese nti gukuguluba mu nju. Omusota gujja mpola mpola bwe guti ne guyingira ne gweteeka mu ntebe ne mumala okwebaka bulungi ne muzuukka ne ku makyanga temumanyi nti mu nnyumba mwabaddemu omusota. Chovola bensi ya feyo no onese yonna ebyobufuzi bitudutte buli omwakera nane nya Museveni buli omwakera nane nyone nsi ya kunenya kati buli omwana nenya bunenya gundi aleredwa ekiro gwobera webase kati naba kulembeze bobera webase omusota gubabojja nosanga omukulembeze nga president we kakuta Museveni nga akulembera amaje ne age mundu agali physical nenga amaje agali mu banga na amaje agali mu ansi wensi na amaje agali mu nyanja ne mu bibira tagaina ako buyinza choka Bible yine gamba katonda bwe yatonda omuntu yamuwa obuyinza ku byennyanja namuwa obuyinza ku lukalu namuwa obuyinza ku environment ne bibuka mu banga kati bwo babanga tewali basaba nga tewali basiiba nga tewali bantu beyisa bulungi eggwanga ligenda kuono ne kali yonna tuddemu kunenya abakulembeze Eva lwaki omusota gutulimbye ate omusota gutambulidde bantu betulabanga abalungi penge penge bwakola live buli omwasembera najjalaba kati najja kuliisa omusota ne gujja gukulimba wano kyokka ekyo tosobola kukirengera lwaki gwe kirobera webase. You are asleep at night. Obulamu bw'okwebaka buweddewo. Otherwise, ne bamunagamba okukyusa obukulembeze. Ne bamunagamba okuleeta ani afaanana atya. Olw'okuba waggulu waliwo a dark cloud. Ate mulifa. Ndi mu Genesis 3. Genesis esula ey'okusatu. Lubereberye esatu. Njogera ku musota. Ngenda kulaga omusota gulimbalimba yagutya ensi. Nga guyisa ebintu abantu bye mwagala. Naye omusota ogwo muzibu kunoonya kubanga guyingira ne gwekweka mu ntebe ne gubulira mu bintu ne gubulira mu masowaani agaddugala ne gudduka wansi wa kapeti noonoonya omusota ne gwezinga bwe guti ne gusirika naye okugufulumya muganda wa gujja kukubojja omusota gwanjawulo